they survived by their own. They took one over. They took someone of how he died. And they made a person. Yes, sir. Kukubi. I'm taking you. Kukubi and Gotambula. Oli muzadde ng'okyalemereddwa ku ssomero kimu oyinza otwala omwana w'omwaka guno. Nsonga ki ekyakulemesezza school fees bakusabye nnyingi, olugendo lunene ng'ebyentambula bikyakalubye, nandikyonoonya essomero erinaalabirira obulungi omwana wo. Okuviira ddala ku by'okusoma mu kibiina, okuzannya n'okutumbula ebitone, eky'okuddamu si kirala. Ly'essomero lya Prudence Junior School Empoma Mukono lisangibwa ku luguudo oluva e Mukono okudda e Kayunga, nga wakayitako mu katawuni k'ekisowera opposite n'Empoma Girls School. Prudence Junior School liri mu kifo kigazi bulungi era ekisirifu, ate nga lirina abasomesa abakugu ddala, ebyokwerinda ku ssomero biri guluggulu, ebyentambula babikolako anti emmotoka ezitambuza abaana weeziri. Essomero lya Dene Boarding nga mu kaseera kano okuwandiisa abayizi kugenda maaso awo ku ssomero, liwandiisa abayizi okuva ku Dekeya Nasare paka ku P7. Ebisale birungi ddala ng'abaana abava ewaka basasula emitwalo 3 gokka, ng'ate bo ab'ekisulo basasula emitwalo 6 gyokka. Abaana balya bulungi ne bakeera ku ssomero nga basanyufu. Gw'ayagala okuwandiisa omwana n'okumanya ebisingawo, kuba ku nooti 7 nooti emu 29 932 38 oba nooti 7 7 3 nooti nooti 6 221. Prudence Junior School, tuwe omwana wo tumusomese, togenda kwejjusa. Our dear parents, thank you for paying our school fees, and we still need your support, because education is the key. May God bless you